Mukawefube w'okutumbula ebyenjigiriza aba Rotary Club ya Kampala Sese Bazimbidde ab'e Kalangala essomero ly'abaana abato ery'omulembe. Kino kiddiridde okulajana kw'abatuuze oluvannyuma lw'abaana baabwe abato okutuusibwako ebikolwa eby'obuliisamaanyi. Essomero lino erya Bweesaddanje Community School lizimbiddwa ku kyalo ky'eddanje nga lyakuyambako abaana naddala abato mu bizinga by'e Sese okufuna ebyenjigiriza eby'omulembe. Ssentebe w'ekyalo kino Serwadda Charles ategeezezza nti abazadde babadde mu kusoberwa olw'abaana baabwe okusiyagguka ng'engendo empanvu ate nga n'ebitundu mwe bayita bya bulabe eri obulamu bwabwe. Irene Nabayunga okuva mu Rotary agamba nti abazadde b'abaana bano baamutuukirira ne bamuwanjagira nga bamusaba Rotary bakwasizeeko ebazimbire essomero kuba abaana baabwe baali bagajambulwa basedduvuttu nga bagenda ku ssomero. President wa Rotary Club ya Kampala Sese, Justina, ategeezezza nti baamaze okuwa ekitundu kino amasannyalaze kati obwanga baboolekezza kubafunira amazzi amayonjo ng'enteekateeka eno yaakubamalako emitwalo 19 egya ddoola. We are partnered with Kalangala Infrastructure Services. Project here is going to cost us $119,000. Right now we are looking for international partners to finish that project as well. Omukulu w'essomero lino Nakitende Goretti asiimye Rotary olw'enteekateeka eno. Dian Dexi okuva mu kampuni ya China and Road Bridge Construction ng'eno yakwasizaako aba Rotary asabye abaana abato bateekebweko omulaka kuba be bakulembeze b'enkya. It's not only a building for this community or for the kids, but also for everyone of us who has been taken care of these kids, especially those teachers who have been with them. They have, I can say they are the most beautiful ladies I can see today. They have been with the kids and they have put their efforts on them. Gavana wa Rotary District y'ekyenda 2013 Mike Stenda Sebalu agamba nti Rotary ekoze buli kyetaagisa okukyusa obulamu bw'abantu mu kitundu kino eky'Essese omuli okuzimba amalwaliro, amasomero, amazzi amayonjo wamu n'ebirala. Amazzi bagaleese, amasomero gaagano gazimbiddwa, emiti bagisimbye ku kizinga kyonna, n'olwekyo amakubo gonna omusanvu omuyisibwa obuweereza obuleeta enkyukakyuka eyannamaddala bakukoze bulungi ku bizinga by'Essese. Ebyo byonna bye bakoze mu buweereza mubikwate bulungi, mubigoberere bulungi, nammwe olubimbi lwammwe mukole ki, mululime. Minisita avunaanyizibwa ku by'emirimu n'entambula era nga mwana nzaalwa ya mu kitundu kino General Edward Katumba Wamala asiimye Rotary okubakwasizaako nga gavumenti mu kutumbula ebyenjigiriza n'embeera z'abantu. Baamu n'ekizimbe nga kino naye kakati ndi musanyufu okulaba enkyukakyuka egenze ebeerawo. Tetwateddewo ddwali, tebaateekawo ddwali, tetwakwatagana kuteekawo ddwaliro lyokka naye kati n'ebyenjigiriza bigenze bitambula.